Yaife ejja bulido www.nbsgroupuganda.com. Nebaza Katonda atuusiza ku lunaku luno enaku d'omwezi 12 omwezi ogw'omusanvu tuli mu mwaka 2020 osobola okugweta 2020 edakiika diweze 16 dibise ku ssaawa 4. Eno ni programu endabirwamu nga bwe tuba buli lunaku olw'omukaaga okuva essaawa dino nga tuwayamu n'abagenyi ab'endawulo era n'olwaleero tuyize tuwayemu. Ninze Ibrahim Shamil ate era ninze Byakika asaasira mwena abafunye ebizibu eby'endawulo omuli ababafiirirwa kwota n'okusabira bannayiffe abali mu malwaliro ag'endawulo nti Katonda abataase akaseera ke mulimu ak'okugezesebwa n'obulwaire. Mu studio ndini Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu osobola okumweta Bobi Wine mundabirwamu. Tindi kodinge tuli live ng'enkola yaffe bweba. Honorable nsangaire okubona mundabirwamu. Baba nze nansangaire kankozese n'omukisa guno okulamusaako ku bakagwa munansaasira ndatabulatabula ennimi olusoga lwange lwabitege. Banange nsanyuse nnyo okufuna omukisa okubeerako ku mayengo ga Nabasa. Njagala kwebaza management ya Nabasa okumpita wakati mu kusoomoozebwa kuno. Nze Kyagulanyi Ssentamu buli wensala Nairo nenzira eno mbeera Ngobi. Njagala obbalamusaako mwena abaganda bange abayise Ngobi ekika kyange mwenva, abayise Gaga ekika kya ssenga wange sipiika kyavaamu, abayise Itamba Katikkiro gyava. Ate ndi wa mukisa kubanga ne Kyabazinga naye mwise Ngobi. So nsanyuse nnyo okubeerako wano. Mbalamusaako mwena gye musinzira okutuwuliriza, ab'e Bugabula, ab'e Buzaaya, ab'e Butembe, ab'e Luuka, ab'e Bulamogi, ab'e Kigulu, ab'e Buna, ab'e Bunanumba, e Bunole, ab'e Busiki n'ab'e Bukono. Mwena nsanyuse nnyo okubeera nammwe ku mayengo g'empewo eno. Bakyali bange abali mu ghetto, abali mu garagi, abali wansi mu faamu, abali mu bikaado, banange nsanyuse nnyo okufuna omukisa guno. Kansubira emboozi yaffe eno enegenda bulungi. Mbalamusizaako mwena basebo ne banyabo. Kale weebale nnyo tusangaire okubona Ngobi Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Ebintu biri kutambulira bitya mu kaseera kano aka coronavirus? Lwandibuza biri mu kututambulira tutya ffenna kubanga siri wano kwogera ku lwange. Ndi wano kwogera ku lw'abantu bonna. Singa nali njogera ku lwange ze biyinza okuba nga si bibi nnyo naye mmanyi nti ebintu tebiri bulungi eri abantu abasinga. Abaana aba bodaboda mikwano gyange tebakola kati, abatakisi embeera gyabwe ogimanyi, ab'amasaluuni, ab'amaduuka, kwegamba embeera si nnungi eri abantu bonna. Okusinza ku mbeera nga bw'ogiringirira ya coronavirus mu nsi wona ne Uganda embeera gye tuli ekigemamu ekyokulwanisa obulwaire obwo obonamu ebirumira oba tutambulira awo? Ebirumira bingi. Okusookera ddala twali tuli ku mulamwa omulungi era ffenna twavaayo ne tukwatagana ne tuwagira enteekateeka ezaali eza gavumenti ebiseera ebyo. Nze omu ku bayimbi era bannayuganda abaasooka okuvaayo okukunga abantu okubategeeza ku buzibu bwa coronavirus naki kye tuyinza okukola okumwewala. Era bannayuganda njagala obeebaza bazanya paati. Omanyi bannayuganda tuli bantu abalungi ennyo, bajumbira okunaaba mu ngalo ne bajumbira social distancing. Bannayuganda ne bakkiriza okusigala ewaka. Naye obudde gye bugenze butambula corona efuuse business era ng'abantu abamu bwe bagamba nti corona virus yatandikira China ng'ekirwadde n'agenda e Europe nga politics, wano yajjanga business. Coronavirus yafuuka business ate kyafuuka nga kyakulwanyisa ekyebyobufuzi. Yafuuka business etya kubanga bagikozeseza bannaffe abatufuga ne beewoola ssente ne ssente paka ku triliyoni 6. Omanyi triliyoni 6 zibeera biliyoni 6. Biliyoni 6 zibeera biliyoni emitwalo 6. Ssente nno zonna bazeewoze nga gwe nange n'abaana baffe n'abazzukulu be balina okuzisasula. Naye ssente ezo zikozeseddwa just kunyigiriza abantu nga bw'ozoolaba bo begagawaza bwegagawaza bwogenda ng'ogoberera mu minisitule y'ebyobulamu
bongedde gaggawala bongedde gula mataka nakusenda abantu ku mataka ate ekyennaku ng'ate kyongera kola ki kunakuwaza nakunyigiriza abantu so coronavirus bamukozeseza nga business ate ng'ebyobufuzi kubanga tukitunulire muganda wange bukyanga coronavirus ajja mu Uganda teri munnauganda yali afudde coronavirus naye buli lunaku bakubuulira nti munnauganda ba LDU bamukubye amasasi munnauganda bamuusiza migo muzo biwulira buli wamu ne wano wetwogerera nzijukira nali ndaba ku mawulire nga RDC wawa nga batisa omuntu bamuusiza migo lwaki nti no atagoberedde biragiro bya corona so noolabanga ekintu kye twalina okulwanyisanga obulwadde ng'ate babukozeseza kunyigiriza abantu kusente zenkugambye zewoleddwa tewali ddwaliro n'erimu pya bizimbiddwa tewali ddwaliro n'erimu lyebaziza ku mulembe no tebalongoseza bya bulamu bya ggwanga ate nga wano tulwana na bulwadde ne babulwanyisa muno so yembeera eyo gye tubaddemu nti bannayuganda baadde balungi nnyo bannayuganda baadde bajumbidde okulwanyisa obulwadde buno n'obulwadde buno bukozeseddwa ate kunyigiriza abantu ate bukyayongera okukozesebwa kuba ssaawa zino wabadde nze ntula mu parliament naye walabye nga parliament egamba ti abantu tewagenda kubaawo campaign so ne bamenya buli teeka nfuna bulungi ogezaako okutuula ku ddoboozi ly'abantu kubanga nga bomanyi mukulembeze waffe atyanya abantu kubamanyi tebakyamuwagira so embeera bwetu muganda wange bweri coronavirus onayiddiremu ebizibu bingi Honorable Kyagulanyi oba n'okugezesebwa kungi n'omuli engeri gye mujja okunoonyamu akalulu eri scientific eya digito ogirinamu obuzibu kati njagala kusooka kugamba abantu b'ejjinja abantu b'ebusoga n'abantu ba Uganda bonna bonna titemulimbibwalimbibwa ekyo ekigambo bafubye nnyo ku making sure buli muntu n'amawulire akyogera nti scientific election bamakinze sure nti bakifosinga mu bwongo bw'abantu tewaliyo scientific election muganda wange tekibeerangayo ku mu nsi yonna era tekigenda kubeerawo ekyo kyebagamba mbu scientific election bagezaako okubuzaabuza abantu nabagambako gye buvudde nti pulezidenti wa Uganda President Museveni atya abantu oluvannyuma lw'okulimbalimba abantu oluvannyuma lw'okubafugira ku muludumu gw'emmundu okumala ebbanga eryo lyonna lyonna oluvannyuma lw'okubeera nga badde ngaabuzaabuza okulonda Katonda yaleeta generation yaffe oba yatugjawa nange simanyi n'aleeta abalaasi n'atugatta abavubuka okuva e Buganda abavubuka okuva e Busoga abavubuka okuva Enkole abavubuka okuva e Bugisu okuva okwetoola Uganda yonna ne tukwatagana nga generation ne tugamba twagala nkyukakyuka ya ddembe ba President Museveni akimanyi ensonga lwaki bagezaako okugyawo bino kino tekitandikidde wano nedda jjukira emabegako bwe bayimiriza show zange tewaliwo coronavirus ngate amateeka gampa kyasokola bwe bayimiriza consultation zaffe tewaliwo coronavirus bali bamenya amateeka ne ku mulundi guno amazima gali nti President Museveni atya ffe sigezaako kweteeka mu kifaananyi naye atya nze nga candidate tasobola ayinza okufa pressure bw'alaba abantu abatuwagira kati ekyo tayagala n'ensi ekirabe tayagala si kwegulumiza munnange kuba mu bonna bwe tuba tunuulira olukalala kati olw'abantu abeegwanyiza okuvuganya ku bwa pulezidenti mu kulonda okubindabinda bonna bw'otunuulira amannya agaliko n'ebifaananyi ebibaako Mzee Museveni asinga kutya gwe mu bonna abali abo muganda wange saagala nje okukozesa bigambo ate siegulumiza kuba bino ebigambo byenjogera si byange bino ebigambo byenjogera by'abano bannattabire Duska bino ebigambo byenjogera by'abano bamase walukamba byabo babijirwa byabo babaamu lulenzi byabo bawaiswa mufumbiro byabo basejjirinya byabo basauda madada bigambo by'abantu bangi nnyo nze ninga mouthpiece era nyimiridde wano mu kifaananyi ky'abo abantu abangi era bw'olaba ekifaananyi kyange ku ballot paper yes oba muzimba nkikiikiridde naye oba olonda birowoozo bya generation yaffe yonna so seegulumiza nga muntu gulumiza generation yaffe kuba kyekituufu yaffe tusinga obungi tuli ebitundu ebisukka 85 ku buli 100 yaffe tusinza okubonaabona yaffe tusinza okunyigirizibwa yaffe tusinza okuttibwa naye ate yaffe tusinza okubuuka kubanga tuli connected nga generation kati atutya tayagala nsi erabe kiri Uganda yensonga lwaki tayagala wabeerewo rallies tayagala wabeerewo campaign ongamba otya nti abantu bagenda kulonda onfuna bulungi ongamba otya nti abantu bagenda kulonda naye nga tebakoze tebagenda kola informed decision
amateeka gaffe gakiteekawo very clearly nti abantu bagina right to information baconnectinge balabe omuntu ki gwe bagala ayagala bamulonde bamuwulirize baddeyo bakole okulonda bakole okusalawo okwo naye ate President Museveni ne government ye tekyagala. Njagala omanye bulungi nnyo nti no ekyo kye bayita scientific election kiwakana ne contract gye tulina n'abantu, kiwakanya amateeka, kiwakanya semateeka, kiwakanya buli kimu. Ati kyabulimba kiri hypocritical. Muganda wange genda wali mu paaka saawa zino olaba abantu abaliyo, genda mu katawuni kona wano mu Busoga oba mu Uganda yonna abantu bajjuddeyo bangi. Kakati ekyokugamba mbu tusazzaamu campaign kubanga tukuuma abantu bulwadde, ekyo kyabulimba era abantu tebagenda kikkiriza. President Museveni abadde afuba nnyo okulaba nga bannayuganda tebaconnectinga, tebawuliziganya. Ensonga lwaki kati bateekawo kino ekiwaani nti scientific election so that baleeta scientific result. Kwegamba byonna bagala biteeka mu science. Nze nga nkyogera titwagala akalulu ka alaali si ka alwali. Awo ne wendi kwenda otuyambeko okumanisa abatuwuliriza. Mwabaire mu palamenti mwakibisa kyabise waira abandi mwakiwakainya ekyokuba nti campaign dijaba scientific. Olwo akalulu tukobe ntojako esimbamu era tojako etabamu kubanga kajja kuba scientific tekagenda kubeera scientific. Nkusaba togezaako kukifosinga mu bwongo bw'abantu era bannaffe mwenna abatuwuliriza tebabalimba, tewaliyo bye bayita scientific, tekiriyo muganda wange. Ongamba otya nti tugenda kuba campaign naye ate abantu bagenda keera kumakya bajje basimbe layini balonde. Bwetulabanga kibitinga common sense nti musigale waka naye butuuka okulonda muveeyo mulonde. Kyogamba nti kwolwo olunaku obulwadde banaba babusibye kwolwo olunaku buleme kutambula naye ate munaku endala butambule. Yabaffe tuze tukyogerako ensi yonna nzigula essaawa zino. Tunula ebweru tuli ku Nabasakati naye tunula ebweru kati saawa zino olabe ekiriyo. Abantu bagoinga about their business nga bulijjo. So kati ekyo kyakubuzaabuza era bannayuganda tebakikkiriza. Tugenda mu kalulu akaddala akalagirwa amateeka. Ofuna bulungi era akakalulu ke tugendamu so si bino bye bagamba. Kale atuliisa tulini Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba mwete Bobi Wine. Honorable Kyagulanyi, enkolagana yo ne bannabyabufuzi b'Oyidengo oyagaanawo abawangaalire mu lutalo olw'okulwanira enkyukakyuka eri etya era n'enkolagana yo n'ebibiina ebyobufuzi b'Oyidengo oyagaanawo eri etya? Enkolagana yaffe n'abalwanyizi b'eddembe abalala n'abalwanyizi b'enkyukakyuka nungi. Ebibiina ebimu nungi nnyo, ebibiina ebirala nungi nnyo, ate ebibiina ebirala nungi. Amakulu olina bye weesiga ennyo, olina by'obuusabuusa. Anti munnange obeera ne ba friend n'obeeramu ne ba best friend, n'obeeramu ne bali ba friend nga balinga abooluganda, ate ne wabeeramu ne bali ba friend nga mulinga abalongo. Awo oyogedde Luganda. For example, tuze tukwatagana muze mutulaba okugeza Honorable Asumani Basale Wajema, oyo nnyo the president wa Jema, ne tutambulira wamu si kuba tandika kati naye kuva dda nfuna bulungi ozoolaba ba comrade abalala ba Honorable Nsamba ba NRM ne tutambula bulungi nnyo. Ozoolaba abalala ba Democratic Party, aba PPP, aba PDP, aba FDC nga tukwatagana bulungi nene okusingira ddala n'abakulembeze baabwe. Kati ekyo nkyogedde from the lower level kuba wadde nze mukulembeze wa People Power Movement njagala nnyo ate okwogera ku lwabo abakulembeze abali wansi waffe nene ku presidential level tukwatagana bulungi nnyo ne Jeno Mugisha Muntu, tukwatagana bulungi nnyo ne Honorable Norbert Mao, tukwatagana bulungi nnyo ne Dr. Kizza Besigye. Nze nga nkigamba era sisawuswala kukigamba ti Dr. Besigye y'omu ku bantu abanzigula amaaso okitegeera ya inspiring nga alina longa ngamba olugaye yogera ebintu mu butuufu bwabyo nange netandika obyogera mu butuufu bwabyo era tukyali ba mukwano era tukyayogeraganya kubanga nga bwe muze muwulira twagala kusimbawo omuntu omu gwe kuba akafaananyi nga Dr. Besigye ayimiridde nange nga Jeno Muntu ayimiridde nange nga Honorable Mao ayimiridde nange n'abala ogoloza President Museveni tayinza kutya
So kati yeyo mission gye tuliko. Of course nga bwe nkugambye nti abamu tukiriziganya completely, abalala tukyayogeraganya tulabe nga tukiriziganya. Of course tuyinza obutasobola kukiriziganya nabo 100%, naye enegenda kubeera coalition of the willing. Abo abanakkiriza tukwatagane tugendagenda tumaleko. Zenga nkyogera nti abamu tujja kwatagana mu lugendo nga tutambula, abalala tujja kwatagana nga tunatera okwambala engule, ate abalala tukwatagane nga tumaze okwambala engule. Nefe tumanyi nti at the end of the day tulina kubeera wamu. Otemyetemye abantu mikwano gyo n'enkola yayiggana yaimwe naye nabo watuwa ekyokuboneraku nti muli kwenda muleeta omuntu mulala okwesimbawo ku bwa pulezidenti. Singa bala abangi banayikiriziganya nga boboogere kwawo balondayo omuntu owundi ataliiwe bonayikiriziganya nabo wamuwagira. Okusookera ddala ffenna tulina kukiriziganya n'abantu. Ffe ekyatandisa ekisende kya people power kubanga it's supposed to be the people. Abantu bo bagamba ki? Kubanga at the end of the day tekina kubeera eno nti Kyagulanyi okwataganye wano gwe nekyaliwo Pastor Muwanguzi nekyaliwo Mase Walukamba ne musalirawo abantu. Mulina okugenda abantu ne basalawo ate abantu bazenga bakiraga. So kyetwogerako kati tukitandise 2 years before. Bitwagala nnyo okwogera ebintu nga bina evidence. Abantu bakitulaga ekyaddondo naye ekyaddondo jasi baali baabo yali campaign yange. Abantu ne bakitulaga wano Jinja nga tuzo campaigningira Honorable Mwinyi. Era abaaliwo wano twali wali ku Masese rally yaffe bwe yali mwakirabanga bwe kyali era n'owekitiibwa Dr. Besigye n'abagamba nti akati mu abavubuka generation yammwe ne tuvaawo ne tugenda e Bugiri ne tuvaawo ne tugenda e Mukunjiri ne tuvaawo ne tugenda Arua. So tuze abantu batulagako signal naye ng'ogyeko n'ekyo n'abatuwuliriza kati bw'oba olabye comments kati eziri ku social media kuba ensi yonna yonna etulaba kyekyomukisa omulungi. So abantu bo balina bwe bapointinga. Njagala omanye nti sigeza kwegulumiza nga nze nsinga obutabeera na experience mu ba presidential candidate bonna and I appreciate that. Naye bwe mbanga abantu bannesize manyi nti sigenda kulembera nzeka. Twagala okufuna expertise ne experience y'abantu nga Dr. Besigye nga Bonokomawo nga ba John Mugisha muntu n'abakulembeza abalala gomanya abasajja amagezi ge balina bakantuntu basaalirwa ne bana abavubuka bana abato wali otuddeko n'onyumya n'abantu nga Kasolo, abantu nga Swengere, abantu nga Waisa Mufumbiro, abantu baffe balina ideas. So tekigenda kubeera ku nze ndi rallying point, nze ndi gaamu agatta abana abantu abagezi abalina ideas and experience tusobola okubulula eggwanga lye ku kyagaamu. Era nga nzayo ku kibuuzo kyembuuziza nti singa bali abakulu boyogeddeko botemyetemye enkolagana yammwe ne bannabyabufuzi ab'enjawulo n'abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo bakkiriziganya ne bagaa nti ku luno Kyagulanyi katusooke tulonde omulala atali Kyagulanyi, onokkiriziganya ne banno kye banaaba basazeewo. Nzize nkyogera nti ffe ng'abakulembeze si buyinza bwaffe, buyinza bw'abantu, naye ffe ng'abakulembeze tulina kulaba ekikola ku lw'abantu. Kansooke nkijje ku presidential level kizze ne ku MP level ti mukwatagana ne mugamba tuli abantu bangi naye ani anaayitawo. Of course siri wanjawulo naye tuzze tukiraba over time nti okay, what are the factors. Era njagala kuno kusalawo kuleme kubeera kwa kasenge ingire mu kasenge mulonde papa no kino ky'abantu ekyanditanze kubijjayo eyo mu bapolitician kubiteeka mu bantu abantu bakirabe basalewo bonga abantu. Ku mulundi guno njagala okubulira nti omwana akola mu garage alina obuyinza bwe bumu ne Mase Walukamba yesimbe kuba MP. Omwana akola mu bakery oba akola mu bikajjo alina obuyinza bwe bumu ne MP. So abantu bo bagamba ki? Kuba tumaze ebbanga ddene nnyo nga tugamba okay kakati ba politician bo bakolebwa ebiti. Gyetunuulire mu 2016 bo bannabyabufuzi batuleeyo ne bagamba asinga okusiba ettaayi ye Amama Mbabazi. Bo ne balonda Amama Mbabazi ne bannayuganda ne bagamba nedda ssebo bo ne basonga wali.
So kyekyo kitwagala okukola. This should be a people-centered decision, not a politician-centered decision. Sigezaako ku discounting aba politician ba mugaso nnyo nebo balina kugaidinga bugaidinzi decision nekolebwa abantu ate kati ffe tuze tukirabako muganda wange kuba byenjogerako biri backed with evidence. Era oba oyagala njagala bwe tufuluma ano siina muntu gwempise n'essaawa zino already abantu beetoolodde ebweru wa station eno. Kitegeeza ki? Tulina okutunulira signal abantu gye bagamba. So bokonyeeko balabe signal era balondole signal abantu gye bali. Bawulirize abantu. Kale bakitegedde. Kwabo bano b'osanzeewo nga bali mu lutabaalo waliwo abatalina bwesige mu kakiiko ak'ebyokulonda era bagamba nti singa kale n'obwesige tebabulaba mu kulonda kuno gw'olina obuvumu n'obumalirivu oboleka nti olina buzibu mu nteekateeka akakiiko ak'ebyokulonda gye kaba kateeseewo mu kulonda kuno. Nedda saagala olimbe bantu nti nyina obwesige mu kakiiko k'ebyokulonda. Kibuuzo sigambye nti olina obwesige. Kati kankiddemu nange ninga abo bannange sina bwesige n'omulundi gumu mu kakiiko k'ebyokulonda. Njagala nkuwa example. Mwami Byabakama ne banne batalemwa bakwata ekkubo ne bagenda wa President Museveni n'abawawoda nti ne bamubuuza muzeeyi kati kyekikolera gwe nga gwe boogera na candidate gwe tugenda okuvuganya naye gwe kyekikolera candidate oyo n'agamba bajja kunkuba ekivvulu kyokola timuteekawo campaign. Of course mu bumenyi bw'amateeka ne bajja ne bakola kyekimu. Ojjako n'ekyo bantu be bamu ate muwe ekitiibwa Mwami Byabakama. Nenjagala ojjukire nti 2011 ye yakozesebwa ye kennyini okulumiriza Dr. Kizza Besigye n'omuwaayiriza tiyakutte omuwala. Okitegeera? So bannayuganda balina okwejjukanya ne bagamba nti no akakiiko k'ebyokulonda kati ombuuzizza confidence njijjawa munnange amanyi gaffe gali mu bantu si kalulu. Muliriza amanyi gaffe gali mu bantu abantu ke kalulu si kakiiko ka byakulonda. Njagala kino kiddemu bulungi abantu bakifune clearly. Amanyi gaffe gali mu bantu gwe kakiiko k'ebyokulonda ne bw'oba oli biased ne bw'oba owagira Museveni ne bw'aba utoli independent abantu basobola okusinza amaanyi. Kankuzeeko emabegedda President Amin yali agaidinga ababokisa omanyize ndi bokisa naye ref bw'aba tali ku side yo oyina omuntu mukuba knockout omuntu bw'omukuba knockout tebibamu bw'ateeka akati omanyi engeri oli gyayakusinza point ng'ogova okulwana naye base wansi. So ffe amanyi gaffe gali mu bantu nti Museveni tugenda mukuba knockout tutya abantu tumaze emyaka 2 nga tubagamba mufune endagamuntu ne beewandisa massively. Kikunyonyola lwaki abalonzi beeyongeddeyo abantu ntujja nga tubagula amaaso twasooka bagula amaaso ntubagamba bannange muli basireevu mu nsi yammwe. Ekyo ne bakiziganya naffe ne tubuuza nti kati tukole ki? Tubagamba mugende mwewandiise kuba kati ffe tuli mu lutalo naye olutalo olwaffe si lwakutta bantu ng'olwa Museveni. No, ffe tetukkiriza mu butemu, ffe tukkiriza mu democracy kuba n'omulembe gwaffe ebyo tebikyakola. Kati democracy ne tukunga abantu era abantu bali ready. Bannayuganda bwe banaavaayo ne balonda nga bwe bakikola ekyaddondo nga gavumenti ereese bilioni 5 ne tubawangula nga bwe bakikola ne Jinja ne baleeta amasasi ne baleeta ne tubawangula ne Mwiru nga bwe bagenda Bugiri ne batta abantu ne batiisatiisa ne tubawangula nga bwe bakikola Rukunjiri nga bwe bagezaako nange kennyini okunzita ne batta Yasini Kawama driver wange nze ekyasi kya Misinga Narole. Okitegeera ne bagezaako okuteeka okutiisa ne tubawangula. Njagala okuwa bannayuganda amaanyi nti tugenda kuwangula Museveni kuba ekyo kibaddewo mu Congo kyabaddewo bawangula candidate wa President Kabila. Gambia kyabeerawo bawangula dictator gwe bayita Yahya Jammeh. Mu kalulu onfuna bulungi Malawi tewannaba na kuyita wiiki 2 nga bakoze eki nga bawangudde dictator abaddewo. So kisoboka era ffe tukkiririza mu kalulu si mu kakiiko k'ebyokulonda ne mu kalulu tugenda kuwangula tutya ffe abantu nga twebeereddemu. Ndi wano ku radio bafubye bateeka emmundu buli wamu President Museveni atambula ye nga bw'ayagala naye nze gwafuuka musango abantu okundabako ne mbakubira jambo. Ekirungi nti abantu babuufu era batuwuliriza era njagala obbasaba ne wano wendi timutambuze amawulire gano manyi batuwulira ku radio stations batuwulira eyo yonna mikwano gyaffe mutambuze gano amawulire. Tugenda kutuuka mu kulonda tugenda kuvaayo tusiibe ku line kuba olunaku Uganda lwekyuka tusiibe ku line tusuule akalulu tubeerewo tetugenda kuvaawo tukakuume tukalangirire
Museveni tumusiibule mullo. So bwekityo bwekigenda okubeera. Temugenda kulinda kakiiko ka byakulonda kulangirira munalangirira. Ukiponyekawo nti tukalangirire. Muganda wange kyonna kigenda kubeera kiriya. Ate bona abeera obululu 10 ne bagamba nti ino buli bubiri. Okay, Honorable Kyagulanyi, waliwo bayino bomuli ku luyo oluvuganya. Abalina endowooza nti okulonda bwe kuba kugyategekebwa kutyo nga bwe bali kukuwulira ebiri scientific campaign n'ebigiirako kwali baire kwongezebwayo oba okwongerwayo okwekiseera mu maiso eyo oyikirizigane nabo. Olaba tulina ssemateeka, tulina constitution era nze nzikiriza nnyo mu mvugo y'amateeka. Constitution yaffe bagikola mu 95 naye abagikola balengera nti wasobola okubeerawo embeera bweti era akawaayiro namba 77 akanyomero akokuna kagamba nti Uganda bwe nebeeramu embeera efaanana bweti wajja kubeerawo state of emergency. Wanaabeerawo state of emergency basobola bwa parliament esobola okusalawo ne declaring a state of emergency neyongezaayo okulonda emyezi 6 emyezi egitasukka 6. Ekyo bwe kirina okuba era nzikiriziganya ne constitution eyo. Naye yina ensonga lwaki government ya President Museveni teyagala kuteekawo state of emergency newankubadde buli kigenda mu maaso mu Uganda kiraga state of emergency. Mu state of emergency President Museveni si abeera president, yandibadde speaker Rebecca Kadaga era nakimugambye mu parliament nti kati saawa zino Rebecca Kadaga ye yandibadde akulembera Uganda kubanga yandibadde state of emergency. Naye Museveni kubanga ye tayagala kutabuyinza tasobola kukkiriza amateeka ago tuvola babagamenya mu ngeri yonna. Okigera ate ne senga wange simanyi oba bamutiisa butiisa naye alina obuyinza obwo ffe nga parliament tusobola okusalawo naye lwakubanga bumanyi parliament esinga era njagala okigamba abantu ensonga lwaki twesiba ku parliament eyo. Ensonga lwaki njagala nnyo musi kulonda nze nzekka naye n'ababaka abagondera abantu ababaka bagenda okubeera basaabanti bammwe bemuba musindika mu parliament kuba parliament eyo esalawo bingi nnyo. Olunaku lwaleero parliament eri mu nsaawo za President Museveni kasita ababawa sente natunulidde ababaka ba NRM neŋŋamba bano bagayi baabaki babawa obutwa nga nabo balaba era twadde tukyogerako ne mukwano gwange awo mu parliament gatugamba bano abantu baba bagenda kuwa butwa wakirimanya togala obwongo wakirimanya nti buno butwa bugenda kunzitira munaku mmeka ofune kyakola ekiramu naye bwe wanywedde bunywa butwa buli mu 7 kyaleta bakiyisa buyisa tebamanyi kigenda ba affectinga but most important kigenda ku affectinga eggwanga lyaffe. Kale Honorable Kyagulanyi tolina kibiina kya byabufuzi kyolimu kati wetwogerera tobiinaamu bwesige oba olaba nti byanafuwa ng'olina kuba na kisinde kya people power. Kakati njagala kujjukiza nti nze ntunulidde nnyo ebyafaayo bya Uganda yaffe naddala mu nkulembera naddala mu byobufuzi. Uganda buli webadde yeetaaga enkyukakyuka kibadde kitwetaagisa okwegatta. Bwe twali twetaaga okufuna independence twalina okwegatta. Eyo UPC teyaliiwo, waliwo UPU ne bibiina ebirala balina okwegatta okuasharinga Uganda to independence. Bwe twayingira mu dictatorship eyasooka eya President Idi Amin okumujjako balina okwegatta bonna abalule ba Museveni babinaisa ne bakola Uganda National Liberation Front UNLF bali begasse. President Obote bwe yafuuka dictator nabba n'akalulu Museveni alina ekibiina kye ekya UPM n'aba DP baali babbi akalulu n'abalala naye balina okwegatta ne lule ne bakola a movement gye bayita National Resistance Movement. Okigera so kizibu ekityo Uganda buli weyeetaaga enkyukakyuka tulina okwegatta kubanga ebitunyiga bye bimu ate bwe tunagitereza tujja kunyumirwa kye kimu. Ensonga lwaki twatandika ekisinde ekya people power okugatta bannaffe bonna abava mu bibiina ebyenjawulo abava mu nkola ez'enjawulo abava mu mawanga ag'enjawulo madiini ag'enjawulo n'ebifaanana bwe bityo tukole ki tuheadinge ku liberation era bwe tubadde tutambula era mu nkola eyo kituyambe nnyo okubunya amawulire. Of course for electioneering ekyo tujja kulaba bwe tukikwasaganya nga tusemberera okulonda naye
for purposes of sending out this message of liberation, which is most important, tubadde twetaaga okugatta abantu, era abantu tukoze omulimu oguwera okubagatta. Kati ebiddako kwatagana ne bannange ntugamba oke tuyingedde tutya mu kulonda, era tucommunicating eri bannayuganda nga bwe tujogenda maaso nga tucommunicating. Kikulu nnyo ate kizito okumanya butya omugenda okuyingira mu kulonda. Ndaba kati abantu bangi baagala obwa MP naye bateekawo akabonero ka people power ekitali kibiina kya byabufuzi mu bbanga ettono eribulayo mukiteeseteese mutya era mukitegese mutya, kubanga kijja kwetaagisa omuntu okuba n'akabonero. Kitegeeza nti mujja kusanga omuntu omulala ng'alina akabonero nga tekakwatagana nakako. Okusookera ddala twayagala bannayuganda tusooke tubagula amaaso bamanye nti tebalina just kulonda kabonero naye ebirowoozo ebyo byayimirirako, era ne twekuŋŋanya ffe abayimirira ku birowoozo bw'ebiti ye yali bumanyi bagamba first things first, ne tubanyonyola nti kati ono mulaba wadde akutte enkumbi naye alowooza nga ffe, naye wali abakutte enkumbi abatalowooza nga ffe, abalowooza nga dictator. Ono akutte ekisumuluzo naye alowooza nga ffe, naye wali abakutte ekisumuluzo abatalowooza nga ffe. Oleeta kyakulabirako bolaga nti kyekiriwo, nti ono kyekiriwo, nti ono waliwo abakutte enkumbi abatalowooza nga mu. Sako mpulirize muganda wange, nti ono ayambadde yero, onfuna bulungi, ayambadde baasi naye ate talowooza nga dictator, alowooza nga ffe. Nzize nga nkigamba muganda wange era njagala okiddamu kigamba nti Uganda erimu abantu ba mirundi ebiri, abanyigiriza n'abanyigirizibwa, abalya n'abaliibwa. Kati bano bali ku side zombi, bali mu opposition, bali ne mu gavumenti ababonaabona, ate era ababonyaabonya bali mu gavumenti, bali ne mu opposition. Ensonga lwaki nze ngamba abantu nti wano siri mukwogerera opposition, ndi mukwogerera bannayuganda bonna abatalina ddembe lyabwe, abayisibwa obubi. So ekyo bwe kityo bwe kiri, ofuna bulungi. So the idea is a liberational idea. Of course bwe tunasemberera okulonda saagala ensonga y'akabonero gibuusa amaaso, ensonga nkulu nnyo eyo n'ebirala bifaanana bwe bityo. Naye for now njagala abantu, njagala no program tugikozesa okulaga abantu ekituufu. Manyi nja kuddamu nfuna omukisa okudda wano kunaabasa nga tusemberedde okulonda, ate twongere okuttaanya programu zaffe. Ono twasazeewo candidate ki gwe tugenda okwenda osinga wano, twasazeewo tugenda kukozesa strategy ki, twasazeewo tugenda kola tutya, ebyo tujja genda nga tubittaanya. Naye for now ye message eno gye njagala okuwaaga. Oyikirizigana n'abakoba nti mu opposition mulimu abakolagana n'abali mu kibiina ekiri mu buyinza, ng'eno babamisa nabo opposition obwire bamala bakuta bayireere. Nkugambye era nkiddamu nti nze soogerera opposition. Ffe tetuli opposition, ffe tuli option. Nkiddamu, tetuli opposition, tuli option. Tetuli bakuwakanya, tuli ekiddibwamu, ffe tuli answer. So yes, ombuuziza ndi mu opposition waliwo abakolagana ne gavumenti, oba mu gavumenti waliwo abakolagana n'opposition. Ekibuuzo eno ekyo nze mu ndowooza yange kyandibadde mu opposition waliwo abakkiriziganya n'embeera ez'okwenyigiriza abantu, era mu gavumenti mu NRM waliwo abakkiriziganya n'abantu okubeera n'eddembe lyabwe. Nja kugamba ye, bw'onombuuza nti ani, nja kugamba abantu mubatunuulire, mujja balabira ku bikolwa byabwe. Webale nnyo, webalire ddala. Mbuze ekibuuzo ekirala. Kale weebale nnyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Atuuliisa tuli ku 89 akatoneze 4 Nabasa Fama. Eno ni program endabirwamu Kyagulanyi ti wa opposition, Kyagulanyi wa option. Kale katambulira awo n'owa option akulira ekisinde ekya people power. Amaanyi ng'ogatayire ino ku bwa president, ebifo ebindi oli seefu. Sinze buli wogamba ng'ogatayire. Ati niwo omukulembeze wa option, niwo omukulembeze wa people power. Munnange okuyimirira niwe komanda. N'okubeera wano mu studio nandibadde ndinzeka. Ne okulaba nga ndine Natabi, ndine Masewa Lukamba, ndine Bijirwa, ndine Pastor Mwanguzi, kubanga bino ebirowoozo byaffe ffenna. Singa mbadde nze kwemalira nandize n'enjogera byenjagala. Byenjogera bye twagala. Kati kibuuzo kyandibadde amaanyi nga mugatadde nnyo obwa pulezidenti oba ba MP temwagala buwangula. Nja kugamba nti amaanyi tugasinze gukafokasinga ku presidency kuba nze ndi MP muganda wange. Nendi MP atakkirizibwa kufuluma mu nyumba yange kugenda
kulaba kyekigenda maaso mu constituency yange. Lwaki? Kubanga President Museveni yawamba institutions zonna amateeka agamenyanga bw'ayagala. Ekizibu kya Uganda ye Museveni era gwe twagala okujjawo, gwe badde bagezaako okujjawo ebbanga lyonna kyevudde ne mwegamba ono kyali mu mumpeemu nze mwewulira. Naye ate tokomaawo ka Parliament tulina ojjeera buto. Yensonga lwaki tuze tubagambe era tujja kujja tubasongera ku bakandidate baffe nti bannange wano waliwo bemmanyi already beseetaaga kwogerako. Naye era twagala buli kifo nakyogerako era nziramu nenkyogera titwagala okusweepinga okureplacing obukulembeze buno obuli dictatorial tutekewo obukulembeze obugondera abantu kuviira ddala ku level ya President Museveni tumugjewo entebe tugitwale ba mayors bonna abakkiriziganya ne policies ezitakwatagana n'abantu tubajjewo tutekewo abalala ne ba MPs si ba MP bokka ne ba kansala paka ku LC1. Naye njagala na kino kittanya nti obuzibu bwaffe tebuli n'ababaka oba n'abakulembeze ba NRM bangi nnyo abakulembeze ba NRM nenga baagala ensi yaabwe era nga bwe nkugambye bangi nnyo abatambulira mu opposition nenga tebaagala nsi yaabwe. So ffe twagala change. Kyoba otuyambeko okugaziya era mba ndi kuidawo nti obuzibu obubonawa President Museveni n'ekizibu NRM n'ekizibu oba enkola ey'emirimu erikolebwa buti mu Uganda n'obuzibu. Obuzibu kambunyonyole emirundi ebiri. Of course enkola y'ebintu mu Uganda bwe buzibu ne buvaawa buva ku mukulembeze. Wali omukwano gwange batwali eyo ne bambuuza nti problem ya Africa oba Uganda yeki mpaye ebizibu bisatu ebya Uganda. Nagamba ekizibu kisooka ekya Uganda bwe bukulembeze, ekizibu ekyokubiri ekya Uganda bwe bukulembeze, n'ekizibu ekyokusatu ekya Uganda bwe bukulembeze. Era nzikiriziganya nabo ate nzikiriziganya ne President Museveni n'ekitabo kyawandiika nga ali mu myaka gyange bakiyita What is Africa's Problem kyawandiikibwa Yoweri Kaguta Museveni. Mu kitabo ekyo yagamba Africa's problem in general and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Okitegeera kye ngamba lwaki abakulembeze bwe bagenda mu buyinza bawamba ebitongole ebya gavumenti ne bifuuka bo. Kati Uganda Police ye Museveni, Uganda Military ye Museveni, Bank of Uganda ye Museveni. Yensonga lwaki owa police tagoberera amateeka. Omulimu gwa police is to follow law and order, to keep law and order. Ne kati mu Uganda police omulimu gwabwe kumenya amateeka kasaba nga bayamba Museveni. Kikonyonyola lwaki nze n'okutuuka wano kunabasa nzizenga ninja kuba batadde road block eyo yona okunemesa okujja ku radio station. So ekizibu kya Uganda yenkola ekulembera wa President Museveni baze batunyonyola na akyusiza buli muntu okujjako ye, akyusiza abaminister, akyusiza abaki, akyusiza obukiiko bw'okulonda naye ye takyuka era ensi tekyuka. Kati ffe twagala kukyusa ye kennyini then Uganda esobola okudda ku luguudo olutuufu. Kuba kati yava ng'omugenzi Basudde bwe yayimba kati eno basi dunia yava ku main road kati eddukira mu nsaalusa akagasaka. Honorable Kyagulanyi, waliwo abantu abalina endowooza nti lwaki Kyagulanyi tasoose kuyirayo mu Parliament ekisanda kino n'anywezaamu n'awaako omukisa ababayirewo okutuusa ekigendererwa mu maiso. Okirowoozaako ki ekyo? Nze sajja wano okubeera mu Parliament kyova olabira tundabawo nnyo. Nze siri politician muganda wange, nze najja kujjako Museveni nkiddemu ng'oyita mu Parliament. Nali muyimbi, bino ebintu byenjogerako maze emyaka kumpi 2 nga mbiyimba si bipya. Naye kubanga bwe nali mbyogerako nga artist nga baagala nnyo okugamba abo bayaaye, abo bavubuka, abo bayimbi, ne ngamba okay okuntekinga serious mwagala nkole ki. Kuba naye n'enviri zange mpanvu nga nzaagala nnyo nensalako nenkyusa nensiba nettaayi nengende bigambo nentandika bagamba mu Luzungu. Naye era mu Parliament gye nalabira nti system yonna nvundu onfuna bulungi nti bawamba ebitongole babiwamba. Ekintu njagala kigende mu bwongo bw'abantu, ebitongole babiwamba
okitegeera nti tulina office ya IGG naye temulina mugaso omuntu omu nakalema yalina amaanyi okusinga aga IGG. Onfuna bulungi poliisi tekyali poliisi osanga awo kavubuka kubanga kafaanana ng'abafamire ya Museveni ke kali awo myaka 23 naye nga kakuba ne ba DPC ne ba RPC MP yensi bwe yayonooneka bwetyo. So nze kyandeeta kuconnectinga generation yaffe kubanga baali bagezezaako bangi nnyo bwe twasuubira bitukolera abana abasiba amatayi abawasoma ennyo zi degree ne zi masters aba intellectual nga tulaba bonna tebatukoledde ngate ffe tusinga obungi nengamba naye bakyali bange lwaki tetwebereramu netusalawo twebereremu. So nze gwe mulimu gwange ye mission yange ne bannange twagala kukyusa gwanga tuteeke obukulembeze nga bw'otunyiiza nga tusobola okujjawo kuba ffe twakuteekawo. Ne Museveni alowooza tetusobola mmujjawo kuba alowooza si ffe twamuteekawo newankubadde bajjajja baffe ne bataata baffe be baalwana olutalo okumusaawo nga balowooza bajjewo nakyemalira bateekewo omuntu mulamu kumba ate bataddewo dictator asingako obubi. So kikulaga nti saawa zino mission yaffe erina kujjako Museveni. Lwaki ndowooza nti nze nsobola? Kubanga abantu abasinga mu Uganda bagwa mu layini nga gyengwamu. Banaku nga nze, baavu nga nze, bantu ba ghetto nga nze, bavubuka nga nze, banyiivu nga nze. So yensonga lwaki tulowooza nti eno time ate eno generation yaffe waliwo omuwandiisi omu bamuyita Frantz Fanon yagamba every generation must identify its call and either pursue it or betray it. Kati koolo yaffe nga generation kununula ensi eno gye bayita the Pearl of Africa Uganda tugiteeke ku mulamwa naffe gwe tuli enyumirizaamu. Nze njagala nnyo oluvannyuma lw'okuzanya paati yange ndaba abavubuka ng'abato ndi musanyufu nnyo nti okuvayo kwange tekwajjayo abavubuka bangi. Nze nali siwulirangako ku baana abaana abato bannattabi, nali siwulirangako ku bamululenzi, nali siwulirangako ku bantu bangi nnyo naye bagenda bavaayo mpola. Era njagala bakubiriza muveeyo mwenna mwesimbewo mugjeeko bino mbu kati gwe wandirekedde ono kuba ye mukulu. Abantu abo naddala abakulu baatu betrayinga batya bagonda bo balowooza tekisoboka kujjako omusajja ono. So kakati kiri very important, very important tife twebereramu naddala abaana abageto twagala bino bikyusa tutandika okuweebwa ekitiibwa ate kinakubeerawo in our lifetime. Tewali byakugamba mbu kati mulindeko mukyali bato mukakane. Museveni ate yali ddaawa nnyo kunze kuba tewali yali amumanyi okitegeera. Yafuna obululu meka mu 1980 tewali yali amumanyi kubonna tewali yali atuuseeko mu site okitegeera. Naye kati ffe tuli connected nga generation. So eno koolo yange yakukunga bonna baveeyo. Saayingira mbina ebintu kuba njagala nnyo ebyobufuzi. Era nze ngamba abantu nze temumpita politician kuba siri politician. Nedda, nze ndi revolutionary, nze ndi leader ayagadde okukunga abantu bonna babuuke. Era mmanyi nti lazima bannayuganda banaaba bamaze okwebereramu. Njagala nnyo nfune chance okuritayiringa nga nkyali muto, ngendeko ku beach mpowe, ngendeko nkuba emiziki gyange n'ebintu ebifaanana bwe bityo. Mu Uganda eyeyagaza. Honorable Kyagulanyi, waliwo ebiri kwogerwa era ebyogerwa nkidi nti obiwulira nti obubaka bwoba kampeyini yo eidwire obusosoze nti olina amawanga agamu oba agandi mu tiimu yo geboogerera obubi okiddiku ekyo oba ni pulaani yenyu? Okusookera ddala njagala nkubulire muganda wange nti banoonyeza bwe batusigira ebisooto ne wabula, banoonyeza bwe batuwonoonera ne wabula, kubanga byetwogera bituufu buli muntu kyayogerako. Ne baga kati ono Bobi Wine tumuwoononye tutya ne message eyo tugyonoonye tutya, tugamba abo basosoze. Muganda wange nze gwolaba nze Kyagulanyi ndi Muganda, ndi Mukatuliki. Ne omukazi gwembeera naye mukyala wange si Muganda ate si Mukatuliki. Ekikulaga ndi musosoze oba nedda? Mwawukanya eddiini ne mwawukanya ne twawukanya eddiini twawukanya n'eggwanga. Mwakigatta mutegeera kubanga generation yaffe totubuulira ebyo bya busosoze. Ffe tuli bannayuganda, ffe twagalana ekitugatta yennaku yaffe ne paini gye tuyitamu
okitegera ebyo busosoze generation ya Museveni bibasosoze ekyokubiri genda ku kyali wange taano wange gwembera naye nubiyaniri twawukanye eggwanga twawukanye eddiini ye musajja munubi musiraamu genda ku bakyali bange bawayiswa mufumbiro babigirwa twawukanye eggwanga twawukanye eddiini ne bano wentudde kati so kyekyo kitwa identifying the generation yaffe terimu mbu ggwanga mbu ddiini ono musajja ono omukazi no twogera ku mazima muganda wange njagala nkubuulireko nti omuntu yenna nga eddiini yo n'eggwanga lyo nga bikusingira amazima n'obwenkanya gwebeera kizibu eri ensi era eyo karakita ya President Museveni njagala nkubuulire nti tewali muntu musosoze mu mawanga nga Museveni ne gavumenti ate mwenna mukimanyi okipimirawo genda mu revenue olabe bona bafaanagana sinasoma listi bakoze lishafu genda yo kati genda mu office yonna genda mu poliisi genda olabe buli RPC buli RDC onfuna bulungi genda olabe buli office buli wamu genda mu electoral commission mwennyini ontegera kyengamba Museveni's regime has shown us the highest level of tribalism ekyenaku nze bwenjogera ku tribalism ate nze mbeera omubi naye aba practicing tribalism bo tebabalabanga bubi okigera ensonga lwaki bafuba okukozesa abantu bonna okuleeta ebyo bimesagi byabwe bya tribalism munange ffe twagalana generation yaffe tuli connected okigera tosobola tugamba mbu kati ono mase si wagwanga lyo so talina kubeera kyaliwo nedda ssebo we judge people by the content of their character ekimulimu kyetutunuulira kikunyonyola lwaki balooya bange basumani basalibwa lwaki mikwano gyange lwaki abantu bonna betukolagana nabo ffe tetulina busosoze n'omulundi n'ogumu era njagala utwala omukisa guno okuvumirira obusosoze obuli mu gavumenti ya Museveni basosoze omuntu atalinga batava mu ggwanga lyabwe in fact mu family yabwe Museveni musosoze. I will say that without fear of contradiction, and that must stop. We must create a country that makes everybody proud. Ochegera tewali muntu alina musango to be born from any part of this country. The deal at independence was that people were coming together from different tribes, different religions, to build a nation that will make life better for their posterity. Ochegera boboyingira ku parliament yaffe olabanga mawanga gonna bagateekawo ku gate yaffe mu 1962 amanyi lwaki kubaga mawanga gonna gakuŋŋaana gakola eggwanga lye bayita Uganda nga gonna genkanankana gonna galina kufuna equal opportunity no matter the tribe. So eyo is part of our message. Webale nnyo waliwo abantu abalina endowooza nti okuleeta enkyukakyuka mu Uganda olw'okutuukiriza endogereko bantu koota pini evaamu Nanondo nti omujaasi n'asaana okutaawa embeera ereeta enkyukakyuka mu Uganda ekkirizigana nakyo era tubona abajaasi bangi Kano Besigye Meja General Mugisha Muntu tuyo twafunye General Henry Tumukunde osobola okubasaba bakugemereku oba obaleke nti bo bakirwani ekyokutaawa enkyukakyuka nga abajaasi iwe civilian omala oyidde oluvannyuma njagala nkugambe munange abantu batamanyi oba bakimanyi naye tebagala kyogerako nti ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi gwa January abayikira bajja ne bawamba ensi yaffe nga batulindirimye nti batulwanira bakulemberwa Museveni okubako olwo bafugira nsi yaffe ku mudumu gwa mmondo bafubye nnyo okututeekamu endowooza nti okulembera abantu olina kutta bantu okitegeera eyo ndowooza y'abanansiko ba Bushmen naye that is 35 years late okitegeera kye ŋŋamba Museveni yennyini bwe baawamba Uganda baatuula mu lubiri nga bamaze odduwamba wali emengo ne bakola meeting era yagiwandikako mu kitabo kye ekya Sowing the Mustard Seed ne bagamba nti okay tugenda kulembera Uganda okumala emyaka 4 obuyinza tubuhandinge over to a civilian government. Ompulira kyengamba okuva ku olwo wakayita emyaka 34 kigenda kwera 35 tebakikolanga kati bagezaako okuteeka mu abantu endowooza
Museveni coming out nayogera n'okwogera nti yali alimba yali for democracy. Democracy is not for the military. Muganda wange etteeka lyaffe ligamba nti amagye galina kugondera obukulembeze bw'aba civilian. The army must be subordinate to civilian rule. Ensi zonna zonna ezikulaakulanye tezikulemberwa mudumu gwa mundu. President Uhuru Kenyatta owa Kenya musirikale ngonziramu alinga musirikale ye oba nedda si musirikale. President Magufuli wa Tanzania musirikale nedda. President Malawi eyakawangula musirikale nedda. President Adama Barrow owa Gambia eyajeko dictator, military dictator Yahya Jammeh musirikale nedda. So tebakulimba nga muganda wange ensi nyingi zize ziyita mu system eno ne Nigeria yita mu system eno. Tebakulimba ntino abasirikale balina bakulembera. Ekyo bw'okiteeka mu bantu ate bakozesa nnyo bannamawulire ne media houses okukiteeka mu bantu nti abantu aba bulijjo temusobola kwekulembera. Kiva mu abo abali mu byobufuzi nga ggwe. Nedda ssebo kati nze siri mu byabufuzi, nze ndi mu bya ddala. Nze ndi ku alaali kyali wange, nze siri mu politics. Okay, Kyagulanyi ali ku bya alaali, nsi ki gye weegomba n'ogaa kale singa Uganda eri bwetyo mu Africa? Tutandikire ku zene zitwetoolodde. Anti ze ngamba eziri mu Africa saagala ogende mu bazungu. Tutandikire ku zene zitwetoolodde. Kongo walabye nti okuva ebbanga ddene nnyo wawaddeyo nfuga ey'omusibira mubbwa naye n'abakongo be twajereganga mwana nze mpulira n'ensonyi bwe njogera ku Kongo kati kuba twajereganga Kongo nga bafugibwa Mobutu yakabafugira emyaka 2 ntugamba ani kwe bafuga emyaka 2 bakatukala katasa tumwene naye Kongo bafunye enkyukakyuka eyo yajja mu mawanga gatwetoolodde ga Kenya ga Tanzania. Juzi enkyukakyuka eyo ya happenize Malawi. So negomba ensi just efuna change obukulembeze ne budda mu maaso mu mikono gy'omuntu ng'abantu be baboosi be ng'ajja n'abagamba bakama bange mu abanonda tukole tutya bw'aba baagala kino ne kiteekebwawo baagala kino kiveewo kibeera bwe kityo. So kye negomba for now mu kyeweegomba kya nkyukakyuka aife nga tulingirire enkulaakulana embeera abantu mwe bawangaalira ewaife wano mu Uganda kimanyiibwa bulungi nti yakukya security batukoba buliido niye buviire kwawo minisita yakyogera akanti ya Uganda tuli peacefully ni president yaije ng'akyogera nti tuli nsi ya mirembe byendi kwogerera mu bityo iwe tiweegomba mbeera gye tuli mu Uganda nti yeyagaza yesimisa abakuba abantu bafuna ku ndoolo n'ebiringa ebyo. Kati olaba muganda wange kibi nnyo oli okwa identifyinga nakweyagala osetulinge forest. Omukyalo omu bamuyitanga Harriet Tubman yalwana nnyo kutaasa abaddugavu nga basire. Yagamba I freed so many slaves. I freed 1,000 slaves. I could have freed more only if they knew that they were slaves. Kitegeeza ki? Yagamba nze natolosa abasirevu bangi nnyo abaddu bangi nnyo naye nanditoloseza bangi singa baali bamanyi nti basirevu. Munnanga abantu baffe bali mu nsi yaabwe naye tebamanyi nti basirevu. Oli najja n'akugamba bwe nzija golola Kanyama naye bw'ajja mu maaso go n'agamba olaba sikubye luyi olina okuneebaza. No my friend, that is your right. Oli bw'ajja n'agamba weebaka ku tulo. Muganda wange mu kinaana President Museveni yatandikawo akavuyo akajjako abantu otulo. Bw'ojja ku pate yaffe n'otandika bw'olujjanga tulina omukolo n'otandikawo olutalo n'otandika okulwana then omala n'olekeraawo kubanga bakuwadde emmere n'olya n'obagamba olaba kati mbawadde emirembe gisanzeewo yegwe gitabangudde. So saagala batulimbe nti tulina emirembe ate njagala nkubuulire muganda wange peace is not just the absence of war. Peace is the presence of justice. Emirembe si just kubeera mbu tewaliwo olutalo. No, emirembe wekubeerawo amazima n'obwenkanya. Naye mu mbeera ng'eno ng'ojagamba nti abantu waliwo emirembe naye essaawa zino wenjogerera abakuumaddembe abalina otukuuma ate be batutta. Olabye abantu be bakuba emigga abakyala ab'embuto. Olabye abantu be batulugunya abantu be bajjako eddembe lyabwe. Tosobola kuŋŋamba mbu tulirelaxinge. Wane Busoga bwe tuli muganda wange. Once upon a time eno yali industrial park.
onfuna bulungi enga industrial hub ya East Africa nze bwe nasomeranga nga bagamba what is the industrial town in Uganda Jinja nga tewali muntu atuuka Uganda n'atatuukako Jinja muli enyumba Queen mwe yasulako nga ze gendo gitunulire bwefaanana nze ngende Jamaica nga babuju bando baga yeah man I came to Jinja kyetwasigaza just mugga olabye amasanyalaze nga bwe gali si bwe gali industries nga bwe zali si bwe ziri obugagga bw'abantu nga bwe bwali si bwe buli gendo tunulye ebizibu gendo tunulye abantu bawano embeera gye balimu kutusobola bagamba nti kasita mwebaka otulo ng'obwavu bubaluma nga tebalina ddembe so tomentioninga nsonga ya kugamba mbu beebaka otulo abantu baagala bwe balima ebikajjo byabwe babifunemu baleme kubeera nga basireevu kati eno Busoga eyandibadde nga ebenefitinga nnyo mu bulimi obwo eringa sireevu plantation ze nagendako Jamaica baalinga balima nnyo ebikajjo nga boolaba wano Busoga in fact Jamaica yenkana ne Busoga Jamaica kasi katono nnyo naye kamanyiddwa neyenkana ne Busoga naye mu biseera bya slavery nga omuzungu yabeera nannyini samba nga Bajamaica bo balima ku miggo embeera bwe yakyukakyukamu nga bazze mu neo slavery nga bakola ki nga babalimisa ku busente obutono nnyo nga baba baddugavu tebalina bitunda bwe baba balina bitunda balina okubeera ne license ate balina kuguza muzungu njawulo kyeri wano musobola okutunda ebikajjo byammwe nga mubirimye mumanyi ne by products ezirimu no bantegezeza nti yiika namba ey'ebikajjo omuntu agifunamu $40 okigera ate nga amaze obipakinga wali okumala wiiki 2 abantu balina jagale balina power over their productivity twalinanga Busoga growers cooperative society gye bayitanga society okigera ekyaliwo bwe bakuteesa kukulima abantu bakuno be balima naye bwe bakuteesa kulima bali abaguzi be balima be bateesa abaguzi abo abasinga obungi si bannansi yes bannansi mu mateeka naye si ba locals so twagala abantu baffe beyagalire mu nsi yaabwe kubaffe tulinga emiti gya wano tulinga ebinyonyi bya wano tuli baana ba wano so balina okubenefitingamu ekyo njagala omanye muganda wange nti buli kintu tekikolera abantu ba outgrowers tebafunamu lwaki ku ntembere yabatekebwako nga kigendererwa kubaabuwaza ontegera muganda wange so abalimi beetaaga chansi yaabwe nga balina right nga balina se ku bintu bye baproducinga tebiriiwo ngobagamba mwebaka otulo obanga agamba mugende mulime ffe tujja babuulira kyemwagala tebalina control ku price tebalina control ku kutunda tebasobola kuguza bwe baagala kyokka ne gwe baguza yakola ebbeeyi yabasalirawo kati netubeera mu vicious circle of poverty gwoŋŋamba mbukasita bwe bakotulo tetwagala kwebaka twagala kusisimuka twagala kutunula tutunde nga tulaba okay akasembayo metu je mukuwumulamu katono waliwo abantu bangi abaire ku luuyi oluvuganya gavumenti abatabaire mu gavumenti nga bwe tibali mu gavumenti bagiwuliramu emirembe singa bukya kunkyo wabaawo embeera eyo nti Honorable Kyagulanyi ku birowoozo ebirungi bityo by'olina mukola omukago ne gavumenti eri mu buyinza ogikoleremu okirinaku obuzibu Kenya baakikolako Mwami Odinga yakola emirimu ne Kibaki singa kikutuuka ku wano mu Uganda munnange kino si kya Bobi Wine singa kyali kya Bobi Wine singa nange natunda dde omwoyo gwange eri abantu abo munnange kino kyabana Uganda ensonga ezaleeta Bobi Wine zijja kuleeta omuntu omulala yenna bw'osirisa Bobi Wine oba omuguze singa mbadde bunange wakulyamu lukwe abantu still bino ebintu byenjogera abaana ku street babimanyi bajja byogera ate kati babuuse bali confident wali abaana bangi basomye okusinga nze babimanyi okusinga nze okigera so bajja kuyimuka babyogereko muganda wange sogerera mulevu yakugula oba yakukyusa ndowooza wabula ku birowoozo ebirungi by'oyina enteekateeka ennungi gy'oyina eri bannauganda singa bukyenkya ne baga nti nga gavumenti ya NRM bwekyali mu buyinza ekisanja kyayo tekinnaggwako jangu tukolere wano ebintu bitambule ati okole ku lw'abannauganda ne ku lwabo bogamba bali mu mbeera njagala omanye nti ebirowoozo ebyo ebirungi
sinze mbirese ebyayogerebwako ne biwandikibwa ne mu constitution si byange bino ebirowoozo byayogerwako naye tetubigoberera byayogerwako ne babiwandiika ng'amateeka agalina okugobererwa naye tegagobereddwa ate ge balaba nga gabaswaza nnyo bagakyusa n'okugakyusa so bakole bukozi ekituufu okutandika gavumenti teyeetaaga kubeera na Bobi Wine okugoberera amateeka okuwa abantu eddembe lyabwe institutions zitandika okukola parliament ebeere independent kitongole kiramuzi kibeere independent poliisi erekeraawo okutta abantu erekeraawo okumenya amateeka teweetaaga ku Bobi Wine kujja kutuula nayo ku mmeeza okulekeraawo obusosoze so ebyo bwe bikolebwa nga kyoliko okivaako munnange option. Of course, the option is the right thing. The option is not me. The zeros and twinayo kuletayo individual mulalo munene. We don't believe in big individuals. We believe in big institutions, strong institutions. Kale. Atulisa tuli kukinana mwenda akatoneze ina nabasa former program endabirwamu nijoli kulisa tulini Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu yebwida maisa otwidabo no wali wenda uloba n'ebirala ekya Bobi Wine Kyagulanyi ali malanga ya kigaita ati ninze Ibrahim Shamil atera ninze byakika katole ubaka buno twire tweyongereyo n'ekitundu kyaife ekyokubiri Ngone kubifanya nga tikiriraga abantu banje njagamve mutenda